eje area UPDF eje area UPDF Uganda People's Defence Forces esawa zino wenjogerera batandise operations ezokuba abasajja ba ADF ezokuba abayekera ba ADF wali mugwanga eria Congo boba obadde otugobera wano ku the buzz UG nakubiri emabega nakugamba nti egwanga eria Congo limaze okuwa President Museveni olukusa olokuyingira mu Congo asobola kulaba nti akuba abayekera ba ADF Felix Tshisekedi omukulembeze w'eggwanga erya DR Congo era yagamba President Museveni nti boba oli ready jangu tukube abasajja ba ADF era esawa zino ekiriwo eje erya UPDF ngalikolera wamu neje erya DRC forces oba eje erya DR Congo batandise operations ku main camps ezaba yekera ba ADF mugwanga erya Congo batandise operations za manyi mubanga ne kutaka tewali muzanyo tewali kusaga baga mandi bayino kuba abayekera bana ba ADF bamanyenti echo nacho chiwedde era mujukira bulungi emabega kwao oluvanyuma lwa bomu biri okubwatukira mu kibuga Kampala President Museveni yagamba nti abakikoze bebayekera ba ADF abawangalira wali mugwanga erya Congo era yavayo nagamba nti singa egwanga erya Congo likiriza ne tukolera wamu tusobola kuba abayekera ba ADF nitumanya nti nabo tubajeewo nitumanya nti echo nacho chiwedde era kyaddaki President wa Congo Felix Tshisekedi yawuliriza President Museveni nagamba nti tewali buzibu jangu tukube abasajja kubanga egwanga erya Uganda lifunamu negwanga erya Congo lifunamu bana bayekera ba ADF batawanya Congo batawanya ne Uganda so kino baba kikozeeko tujja kumanya nti emirembe gibeerawo ekiriwo kyekyo esawa zino operation zitandise tewali buzibu era bano batagetinze main camps izaba yekera bano aba ADF era main camps zaabwe ziri mu Eastern DRC ziri awo era kibaliko kulaba nti bakuba camp zino singa bazikuba bajja kuba bamaze bano abayekera ba ADF amaanyi era ne bamanya nti buli kimu kitambula bulungi kubanga esawa zino bana Uganda bade kubunkenge bwa amaanyi nga tebakyebaka bade bebuza kiki ekigenda mu maaso wabula President Museveni yabasubiza nabagamba nti buli kimu kigenda kuteerera tugenda kuba abayekera ba ADF tulabe nti nabo tubajjawo era kye kigenda mu maaso gano gaba mawulire malungi ku munnayuganda oba ku buli munnayuganda kubanga esawa zino tuli mu festive season naye abantu babadde ku pressure abamu tebakyagala na kugenda kukola abamu tebakyagala kulinnya bus olw'embeera ebaddewo kusonga za security naye buli kimu kigenda kuba kiterera the buzz UG nafe tuli okulaba nti tukuwa update season na gwe kyolina okukola tova ku mukutu gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna wano ku the buzz UG.